olunaku lwa Sunday omulabi wangu wa Bukedde TV1 nkubuuzaako njagala nkwebaza gy'osobodde okukola olunaku olwaleero yenze Ssanyu Robina Mweruka wano wentudde tuli Bulange Emmengo tulina omukungu Dickson Kasolo mu bufunze ab'effumbe tutudde twanje ensonga tuzze kunyumya gwenkuleetedde ye munnawawulire wa Ssabasajja ndoza tulogamba ow'ekyama oba ow'olwatu munnamawulire wa Ssabasajja ono mukugu mu byamawulire era nga agasomesa n'ogasomesa wano Emmengo bamuyita Ssaabakunzi ow'abamawulire weewaawo mu Nakatemba era abantu abagoberera emizannyo egya Emboozi y'omu ku basinga okutusanyusa n'okutulya ow'emyoyo n'okutubuulira obubaka nga babuyisa mu mizannyo wentudde naye olunaku olwaleero twagala tunyumye emboozi ye wano nawali tumulaba mu bifaananyi eby'enjawulo nga ye n'omutanda bamanyi n'okwekuba obwama ye taliiko nnyo appointment kwegamba ebintu bye oyinza okugamba baakula naye twagala okumanya puroguramu weeneggwera ng'atubuulidde enkolagana eno yavaawa mu byonna byazaakolagana wakati n'okuweereza Obuganda kyekyamusikiriza okubeera ekitundu kwabo abenyumiriza era ne baweereza Obuganda nga tewali yadde kye beemulugunya ye emirimu gy'ebbanga lyonna lyagitambuza kusomooza kikwaze asisinkana oba buli kintu kimutambulira talatibu bazi bagana talatibu nga biki nga lumba lw'amagi tubadde tutandikamu wano eno off camera ne mugamba yi kati wankuyite taata oba jjajja oba baaba nange simanyi anti katuli mu byafumbe nenkubuuzamu nenkugamba kati Ssabasajja amawulire g'osinga omuwa ge galiwa amawulire gemayinza okugwesimula nga nti ekiri kyebiri eyo nemugamba nti kyensonga eno Ssabasajja neno ne Ssabasajja neno ngamba kale kati mu kiseera byonna byonna Kasavu Kanyama nembimu kati mu kiseera kino singa kkubidde ki ekigenda mu maaso ky'osobola omuwa mu ggwanga nkutegeeza nti Ssabasajja ebyokulonda bikutte wansi ne akamyufu ka NRM waliwo bagamba waliwo abatali waliwo abanaalya kyokka abatali musabira abanaalya katutandikirawo nsanyuse nnyo okulaba omukungu webale kutwaniriza wano engeri gyosabira abanaalya nga gwatoli byonna bizibu naye kati Emboozi eri kati ku mumwa gy'abantu kulonda kalulu kati bwe munyumyanga musekanga naye asekanga sisekanga tanaba kuseka Ssabasajja tamanyiirwa nnyanja useka oseka nani amala kuseka mpozi naye noseka tuseka era oseka asiimye yasooka okusiima naye noseka kyokka ebyo nayambi mugamba mitekamu ekitiibwa nfuka mira wansi nga Ssabasajja ondabiranga ddala mavivi bwe twogera ku Dick Kasolo nsaba weeyanjulire akulaba ku Bukedde TV yani baani abamuzaala erinnya lyange abazungu bagamba nti erinnya lyange oba nsobi my name is neze bana amanya gange zeswaki saganya tukolera ebintu by'abantu by'abazungu olusi watubuzaabo zino amanya gange wakye kituufu kubanga olina erisoba mulimu lwaki tugoberera ebyabali amanya gange oba amanya gange nze Sam Dick Kasolo omutaka siri muno mutaka wa Kasolya erinnya ery'obutaka lya Lugeru omutaka talya mutaka munne buuza nti ntya abantu nva kyaggwe abantu edda balyanga abantu nekibakola bubi nnyo okutuuka batukana obutaka bw'engero banaye omutaka talya mutaka munne sikulwa ofa wano ate owaawali n'akulya ate nga mulirwana kyova batuta bazzukulu bakawuulu baba ekyaggwe kubanga omuntu wano yasooka okuteeka bakalabba kuli omuntu yali kawuulu ng'ava eri Malongwe oba omanyiye mpulirayo Pawulo Kafale yayimbangayo nti abasinga gye beekokola kakati Abaganda abidda nekibakola bubi kati bane tulekawo n'engero omuntu talya mutaka munne mutaka talya mutaka munne kati naawe erinnya eryo n'olifuna nze Sam Dick Kasolo omutaka nene erinnya eddala waliyita Muguluma Kazaalabulwa kati ate eryo banjalula Muguluma Kazaalabulwa waliwo Omuganda gwe bataalula banjalula bakyabalula
Bajja mugamba nti bakasusa ekibbo waggulu ku nnyuma n'agamba nti ebyo bya sitaani. Ebyo bya sitaani. Ebyo byatu by'emikisa. Bajalula bampa erinnya erya Muguluma Kazaalabulwa. Naye Kazaalabulwa nga kiwulikika ng'omuntu w'ettabbu azaala ettabbu. Ate bw'onetaka kajange sikakuzaalira. Ndi mwangu nnyo ate ndi muzibu nnyo ninga Ddube. Olinga Ddube Sempaati. Kakati gemanye ganga. Kakati tata wange omukadde omulungi eyebase Magombe kama Magombe Mirindi ye Paulo Kigozi olusi Paulo Kigozi Nfumu agalamidde wali ekagala Nkyagwe batuzaalira seetaawo Nkyagwe ne tuvaawo ne tusengukira ekagala emisi yendiye ate maama wange bwe mba ng'ogerako singa siriwa manyi wano we tuli mu Bulange ofukamirira Kabaka yekka wano singa ofukamira nolakulaba nga nkufukamiridde nga gwe mwannyinazi olabirawo bambawanga bakokimi nga bakugwala banya ate badde nfukamirako nenkubuulya mama omulungi ow'ente naye ofukamidde mu mutima mama wange omulungi ow'ente yebasekiteza mukama mumuze mirembe ye wante wulidde kakati kulirwa taata ndi muzukulu wa Walusimbi Ebakka ate lwa maama ndi muzukulu wa Bakatongole Emulemu. Amiina kimalira ddala. Bwe twogera ku Dick Kasolo omwana ow'omugenzi Kigozi tumunnyonnyoleko mu buto embeera ze zaali zitya ewaka wano we mwakulira? Nakulira mubulamu nga si bwangu nali sina nga ate obigere nga ntambuza bigere byeri okuva mu primary 1 natandika okusoma mu 1959 nga nva eseeta okutuuka Bishop School Mukono oliwulireko essomero eryo Ekyagwe eri amasomero yalinayo amasomero abiri Bishop School Mukono ne Namiryango College omukatuliki ng'atwala Namiryango omukristaayo Bishop ate nga tumanyira bannange nga tubateega Abakatuliki nga tetubaagala kati baali babakolaki ate waliwo lwaki muli Bakatuliki bannange ddalu nga tubateega buteesere netubakuba kati nze nga nsomera musomero y'Abakristaayo newaka mwali Bakristaayo nga tuli Bakristaayo nga bali abalala bannaffe ate nga tubanna kyebatukola just kutiizingana fujjo ly'abaana ebyo mubikola muli mu primary kakati okuva mu primary 1 natandika mu 59 otuka mu 1968 olwosoma primary nagenda mu primary butereevu sasoma kati ababa Bakatuliki bange basooka ne basoma kalimwezi kakati oluvannyuma then omugigi tebikyuka ngesabisoma kati gwe walina kusoma mugigi nti oli mukristaayo walina kuteekebwako mikono oli mukristaayo walinga n'emyaka 7 nga bakupapya kubanga nange banteekako emikono naye ffe batugambanga kumala kutuuka mu P6 okusoma primary 1 primary 1 mbadde mmanyi omugigi primary na papa na papa nze ku myaka 4 nali byonna mbisomyemu buli klasi nagisomangamu nnaku edda ng'ogenda mu primary ng'olina 7 era bw'otwala omwana w'omu myaka 6 bakubuuza lwaki oleese omwana bw'ati wulidde kale nagenda mu primary 1 nga n'emyaka 7 okutuuka mu mwaka gwali 1959 naye ate waliwo n'ekibiina kye naddamu awo kyesijjukira neekalirize okutuuka mu 68 nemala P7 ate olwo nengenda mu junior 1 kakati primary leka tuleme ejidduka nnyo oŋŋambye ebimu by'osinga okujjukiramu tutunuulidde okutiizinga kankiyite kutiizinga amasomero nga galinga ageerwana ag'Abakatuliki n'Abakristaayo kati ate ku ssomero eno ng'olwo mutuuse ku ssomero biki by'ojjukira Kasolo w'ebiseera ebyo yabanga atya mu ssomero bingi naye kanjogereko walinga active nnyo mu klaasi kugamba twayambanga empale za kaki wegimanyi kakati
ng'olina okukubamu akakindu obeere smart boy waddiranga muwogo n'omukalakata navaamu amazzi kati amazzi ago ogayisa kunkuki ku mpale ngomaze ojooza nevamu nodira epaasi ey'amanda n'ogikoloza akakindo ne kajja mu lube kati amazzi ga muwogo gagikakakulanga yoyo gwe bayitanga starch nanyumizanga gwe starch najja ng'empale erimu n'akakindo nakabula kusalako kakati era omwana yakubye akakindo kagana kusala busazi nkoko kakati naye ng'empale onogisibako ki omusipi nze navaamualiwo ebiseera ebyo emisipi abaana babagaga nga bagenda nga bayiri bagitunda jagulanga simoni sente 5 ndoza kati 15 nze nga nziraba kati gwe wasibisanga kyayi ogenda n'ofuna ekyayi obuganda tebwakusekerera ngobasekerera tinkola ekimuna omwana w'omunaku wasanga wayonkera obakulubimbi agibere nga bali alikwata nkubamu akafaananyi omusipi bwe gwabulira kati ennaku zino tuyina abaana tutandika obbambaza bupanti obwoye bw'omunda omusipi bwe gwabulanga nga ngifunya ngifunya nengifunya buli nnyo nentambula neŋŋenda abaseka ne baseka primary yakunyumira mukiseera ekyo ng'oba olowooza kufuuka ki mu maaso eno nalesananga kulowooza naye balingawo twalingaga capo ecapo ezedda nga za busita nga bonakani buno oba krismas babiyita batya obuti ebukomera naye capo yaffe edda kati bwogendanga mugundi twagendanga mu capo walinga oreverandi omubamitanga yokaana mukasa wamuwulirako namuwulira yamala nafuka bishopu yasooka okufuka bishopu w'omitiyane yasookera ddala bwe yayingiranga mu capo nentunulira omusajja wakatonda wedde emirimu nga yina ayambadde ebinakadinange ngenda kufuuka mwawuli bwendikula katusooke tuwumulemu katono tulina omukungu Dickson Kasolo omukungu tubuulira emboozi ye wano nawali tugenda kuwumulamu katono ke katundu kafe akasoose tudda nakatundu kafe akokubiri tova ku mpewo ya Bukedde TV1 obadde oŋŋamba nti mu buto ekirowoozo kyo kyali kyakubeera munnaddiini oluvannyuma lw'okutunuulira munnaddiini yokaana bishop yokaana mukasa oyo nja kuwulya kiyankolera ne master eyo kati namulabanga nga ayingidde mu capo eri egenda kunyumiza ey'obuti ng'owulira ekitiibwa kyonna kati ngajja n'atuyimbisa ennyimbawo mwayimba nnyimba ki neza abakristaayo nzimanyi nga tuyimba tozokoke tuzukuke emirimu tugikole tuve mu tulo twebayo sadaka ez'okuloweba nendabye ekitiibwa ngenda kufuuka mwawule nga nkuzi nandaba ekitiibwa nagenda maaso natugulya kino natugulya kiri kati nenkulirawo nga kyekikuli mu bwongo primary yonna ogimalako ng'oyagala kufuuka mwawo naye awaka wano eno mukadde maama ne mukadde taata bo bakolanga mirimu ki kati baali balimi naye taata wange yali ng'akola mu kagirikaca agriculture kati agriculture yali mukebezi wa ttaka ekawanda omanyiye manyi edde batwalanga ettaka eryo ne basooka bakebera ekyetaaga okusimba ebikajjo bina dda wulidde kati taata wange yali akebera ettaka eryo omu walikebera maama wange ye nga mulimi ng'asigala waka si kyekywadonguliza ye ng'asigala waka naye taata wange alina amaka abiri agamu gabeeranga kawanda kati ku Saturday ne Sunday ngajja naate n'abeera eno ebisijja bigenda musajja tabalirwa nzaalo olidde kati katugende mwawaka wano mwenyigiranga mutya mirimu gy'awaka egy'amaama ne taata wiiki nga gwagamba kati Kasolo ojja okwoza ebintu bimanyi
amasowaani n'omulala nawamukiro kati Saturday ng'olwo atugenda mu nnimiro ne tulima temwafumbako abalenzi tufumba era abalenzi gyeyo mwamwaffe batuyigiriza okufumba ffe twakola bulungi era kyatuyamba mu masomero lwekyo tulina nga tumaze okuva mu masomero nga twebode okwefumba naye kati lwaki abantu bagamba mbu ebyokufumba byabakazi ng'ate kuva ddala mwe baabibayigiriza abaana bakuzizza bubi abaana tebagala kukola mirimu bo bennyininyini ate naffe abazadde tetulina biseera byabwe tetulina biseera byabwe ate ne bamama baabwe babataliko bakozi kati banayiga nnyo okufumba naye ffe twava ddanga tebayina bino byakuuka fumbiro fukamira omuliro gufukamirire ate omuliro bwatagufukamirire ate gwaka bwotyo ozikuuka bwoti ku makya n'ofumba kyayi bwabanga waali bwewati aliwo n'odduka n'ogende ate walinga okwoza engoye n'okiba amazzi ekyo kikulu nnyo n'okiba amazzi waliwo okuba nti wawezeza ngoyi bw'oba towezeza ngoyi zo weekend weerabidde wabadde ogenze kwanula miyembe oku mipiira empale nogikuba mu mazzi ako bajja kukubuuza ku somero waki empale ogikuba muddi ku makya n'ogikuba paasi ebitundu ebimu bigenda bibisi katudduke tuveeyo eyo primary wafuna mmeka ebiseera ebyo mwafuna mmeka aggregates oba tebyabangawo wabanga okuyitira mu anga ye first grade okuyitira mu kya naye nduuza zalinga 10 gwe guno omulembe ogwabalanga toto 2 plus bina plus ofunye 7 neziba meka 2,100 kati okubala olungereza bite byensi SST kati babalaga batu kati wezabanga teziweze nga bakubalira ezofunye ziwetidde mu grade B grade C kati waliwo ekiseera oba 69 nebajjawo junior ate nebagijjawo ng'oluva mu P7 ogenda mu senior 1 era mukama yanyambaze bwe natuukira mu senior MP7 nga junior bagijjeewo kati wagenda bugenzi mu senior 1 otandika senior 1 wagisomera endeeba omanyiyo mundeeba mmanyiyo kati genda nasookera mu senior 1 eno gibagaba eri abanyala abangi eriesa abanyala ennaku zino naye batuba bonna bayogeranga Luganda ndeeba wanene ewaffe ekibuye ndeeba weeri kati nze mbwe mwali endeeba badde mmanyi wanene naye bw'oleseemu Ssabanyala nengayiye Ssabanyala abeera buyingi Bugerere naye teyalinga ebiseera ebyo mulinde ebiseera bino byamusabi kati S1 S2 genda gisomera kati bwe nvaayo mu senior 1 mwaka gwa 69 nenvaayo nenzija ewandiike yaawo walingawo essomero wandiike ya high school wulidde gye nasomera ebibiina ebisigadde ebisatu ng'ozze mu Kisulo ozze wa Luganda ozze natambuzanga kigere kyange actually oli kisakugambye nti twatambuzanga bigere okuva mu primary 1 nenatambuza bigere mpaka P7 naye abaana babagagga bonga bambula engatto kati lumu mba ntambula nga natuuse mu kyomukaaga waliwo eggombolola ey'emukono eyawo kumpi n'ekisaawe kya Bishop School Mukono nga waliwo ze nebalowooza manyidde tewalingawo kati mumanyidde email sorry mumanyidde whatsapp kyekyoba messages kati abedda babandikanga amabaluwa nomuntu omuwandikira ebaluwa namala wiiki 2 tenagifuna kati kugombola nali ntambula waliwo zino ebaluwa zebasolanga nga zimazemu ebbanga ddene bwe namala okusaba ku Sande nendaba ebiraka n'ebingawanebamanya abaana abato nga sikuba ku 2 nga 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 2 nga
mu bbaasi ezo abiri agenda kali mangi kati nadduka misinde nengenda emikono mu maduuka walingayo abayindi nengulako engatto za siringi 6 soyi kutugeo uli mupuzikere anti nebuuza engatto za sente naye zeeka zaali zizitowa zali engatto zenyini zali kati muzigiyita mutya bino ebyebazanyiramu nga biringa canvas webale nnyo canvasi wedanyanjiro yalimbuzi kati nengulako canvas olidde za siringi 6 ne stockings za siringi 2 naddeyo nga mbyambadde awaka kale no bakuba ekibooko nga beebuuza gy'obbye kiri mubbi ate naye maama wange yali aneesiga nnyo mukama mumuza emirembe ate taata wange yali mukambwe obbya sente kozesa nazibba badde bakugombolola nenonda esimula ebyo neibasa bye basuulamu ensanzi tudde wano eno wetubadde twogera ewandegeya ndyendeeba mukulu wange bamwita mayambala sekasi awo kagamba ye yali amaze okusoma nsula ewuwe angulire ddala engatte zaki gye wasulanga ng'osoma eno mu siniya 2 n'okudda waggulu ye akola mu UTV Uganda Television atandika okukyusa ekirowoozo kyompola mu naddiini yakyusa kati yali ava mu Amerika manyi abana edde bagabanga sikaala nga batwala nakugenda nti fefulira ebintu bisatu abaki abefumbe tuli bagezi kirala nagambye ekyo bokuwata tuli bagagga ate tuzaalanye bwewagambye siwabyerabira mukulu wange bamuwa sikaala nga ali mu bishop school mukono ali mu senior 1 waliwo ekitonde bakira American Field Service nga kikuwa omwana family manage eno ate nawe nosindikire kati naye nga batuka okulonda omwana omugezi ekimu ku bisanyizo omwana w'empisa ate n'omwana amanye music owulidde kati bagenda okunatunula baana abaaliwo nga mumambala sakasi yangeraki yabirina ebisanyizo ebyo ne bamutwala agenda okukama omwana after ng'oluzugu lwafuuwa n'abaleka mayiro 10 then he was as well by David Sekasi akomayo mu Amerika atandise okukola akola ku UTV asoma amawulire kati yeyasooka kubasooka okusomera amawulire ku UTV ag'oluzungu naye nga oluzungu lwafuuwa kati wewabeera ewuwe n'otandika okwegomba byakola nedda ye yabinyingizaamu naye kubyegomba kati yakutandika ati nzija kati agende ku UTV atandise okufuuwa oluzungu olwo asome amawulire news by David Sekasi olidde nange ngenda okumala 4 maze 4 agamba yekakati gwe nambuuza oyagala kukola ki nga wanze okusoma namuga njagala kufuuka mwawulire omwawulire ogenda kufuna muki abo abatafuna na sente abakolera obwereere abakolera kanisa azija mu kirowoozo kyaki ekyo walina ye wotwadde tunywa mu katundu kaffe akasoose olina ewangambye nja kunyumiza munaddiini Yokana kyeyankolera badde njagala kumala kutuuka eri gye nawasiza katusooke tuwummulemu then tukomewo n'akatundu kaffe akokusatu ebyo mwe tuba tubimanyira tuli n'omukungu Dickson Kasolo ate nga musomesa ow'amawulire munnamawulire mukunzi w'abannamawulire wano e Mengo weewaawo ate omwami ono muzadde muzanyi wa katemba obukulu magezi munnamawulire wa Ssabasajja tunyumya wano nawali tuwummudde mubuuza kubanga mu ntandikwa yaŋŋambye ekirowoozo kyasooka kyali kyakubeera munnaddiini kati atubulidde mu katundu kaffe akokubiri nti bwe yajja okubeera ne mukulu we Mayambala ng'afuuwa oluzungu asoma amawulire ku UTV n'atandika obbimuyingizaamu amala siniya 4 aŋŋamba bannaddiini bannaddiini bakolera kanisa naye era nga kituufu bakwewaayonkanisa anzija mu kirowoozo akinzigiddemu ddala no kati bwe namala okusoma 4 nanzikirayo ddala
nengena negata ku ministry y'amawulire bagita Ministry of Information and Ministry of Information Ministry of Information and Broadcasting kugamba Ministry y'amawulire ne radio n'ebyempuliziganya kati Emboozi wagenda nga bakurekrutinze oba muntu yabanga waddembe bw'amala okusoma yadde tannafuka professional amawulire ndowooza bwe yannyingizaamu ekirowoozo nengatandikirawo nzekka abadde banakuzimu tebamanyi byakunoonya mirimu bagamba nti mawulire temuli ssente nze natandika kuwandikanga buwandiisi nengenda nentunda eggulire lyange mu Ministry of Information katimunyira pasitole omusota gwassa omuntu zine ngiwandika mangu ningitwalayo ne bawandiika siringi 2 oba siringi 5 onkomerera omwezi nga bakuterayo akasente oba mwakakimanga bukimi bambanga kaceeke nengenda mu Uganda Commercial Bank wagiwulirako nebampa sente zange oba siringi 6 oba 10 kakati ngaga mwaka gwensanvu mukaaga batekekeranga mu mawulire bagala munnamawulire awandiika opapula lunakolanga baliitanga mukulembeze lwalinga papula lwa gavumenti nga baga balugabe naye nga fe abawandiikamu batuwa sente twali bantu 20 sinze ne bakuba bonna nyingira mu gavumenti olwo oyingira ng'omuwandiisi batadde mu kitengule bwe wateekayo oba ŋŋambe nga wogamba bw'oba osaba omulimu olaga CV yo n'obuyigirize bwo kati gwe wateekayo biki nateekako nti nakoma mu S4 naye mbadde mpandiika baba bakola okulondoola nsobola twali bakumyaga n'obakuba nebakuba bonna interview yali etya bambuza byamawulire nasobola mukulaminga byamawulire atukali wagamba nti gwani konze nze Samson Dick Kasolo Samson o Samuel konze nze Samson nti eriya litegeezaki olaba bambuuza bamazadde okumpa omulimu balimukebera ntegeerayo omusajja oyo eri mugezi nnyo mu bayibuli yagira ki naye nga tebamanyima abafirisuuti nga tebamanyi manyiga gigava ye lumu ne bamutega omukazi mwana wange abakazi buli bazibu nnyo bamutega omukazi amwetayirira buli nsoma bayibuli njikuse ye abakazi buli bantu bazibu bamutega omukazi paka lyamugamba nti amaanyi ngajja mumutwe era bali mumwaka omutwe enviiri nga amaanyi gampeddeko olulumbi banyonyola wali bana baseka bafaaseko era lwe bamuwa omutwe Samusoni awo amaanyi go gakoma bagenda okubikwatako naye era interview yali ya general knowledge kitegeeza kakati nga bagamba kale tujja kukuwandiikira genda bafaaseko wayitawo bbanga ki nabagamba nti wayiseemu olwo wagenda weesaze eki ng'enjogera y'ennaku zino oyambadde ki nali muwavu mbeera esaawa nyijjukira naye ate bwe yali ngaafunafunayo nekasente wanogaowandiika masuuti sinanakweyabula wa brother sinanakupangisa nali mwavu kati naye natandika kukola olwebampadde ebisingi 355 bw'ozigerageranya mu zaakati zibanga mmeka zikubeera emiliyoni abasasulanga bulungi si miliyoni emitwalo 5 emitwalo nga 5 mu 5 naye gyenatandikirako mwanti wagendanga mu scales U6 webagitanga oba bakita bayitanga U oba Uganda U6 kati nenkolera ddala aho wali entandikwa y'okutandika okukola mu gavumenti olwo omulimu gw'omukulu gwalinga kigenda kusaka oba kutuulaga editing bo basindika wakati ubone okulonda okwabaneekwano okwabamu bagalinde yesa ebikonde nga banga tigenda owanika amawuli kati ngewamu bwe mukola walinga UTV yaliemu kati nga bakuwerako owa kamera obeera era wakamera bamukuwa naye nga size zino ezamuzino ziri zayinya nnene manya mutono nga za gondi nga zene za sinema
Mugenda babiri no basatu photographer reporter no yajja okukwata okukwata olufaananyi ebitambula kati egyali birimu gyanyi netambula ensizo nanyi ndabudde ensi kukola banzi amawulire nga ge gakutambuza kakati yali entandikwa yange okukola mu gavumenti kakati nenkolayo ddala emyaka gyawera nno okuva mu 76 paka 95 kati nkubamu akafaananyi otandise okufuna omusaala ogenze ku payroll ya gavumenti olifunye exposure ofulumya amawanga otambula olwo buno bumaama bushiya nti obwedde otugamba abakyala muli bikemo naye musavu mugumu awo musavu mubi nga ndi wa brother wange waliwo wenazaalira omwana wange yasooka nebamwita wali sindi naye bumanyi simubadde omubuze naye nemuzaala ndi wa brother wange neteteeka omwana wange mukulu ali mu Bungereza era gamba bwemba nina obuzibu anyamba muzeyi kebera ku simu yo ejja kusakako akasente eyo omwana wange yasooka kati 7 kati nzija kukya bishop kibugwa ngambi nende nokwagala okuwasa kuba awo nali maze okugira ki okupangisa kibi kakati mwabo abaaliwo gwe nalonda yali nagamba kanondo nagenda mu ngabi kozi mukamera mwinamu wengabi tulinamu bamatovu bagamba simanyi kali kutanda nange nekantanda nekakutwala nayingira mwana muwala mubalagavu nabukeera nga naye munnamawulire ye yali mundakatemba kati wamusisinkana otya wali nawe oyingidde katemba mukatemba olwo nawe katemba wali omuyingi naye sinayingira mubina ebibiina bye nebisokerwako gabanga hobe yange enda yali drama kati waliwo ekibiina kyaffe ngakita wakasanke players gye namusanga katusimbagana nakuzanyira sikiti nogamba nabayiketa naye nagiddamu kati olwo yali yasaidi we dabo indicate agiddamu tusimbagana kati wetusimbagana nenzirayo ate eri bishop oli amiguli gwe nagambye lwaki omusajja ono siyangatta kubanga gwe negombanga munaye nga tutegeka nga simuyita nga ennaku dijikala nga olwabaddewo jjo nga 4 Juni 77 nga tugenda mu Old Saints Church batukuba embaga ng'ogamba kati kansalewo nsaziziwo ono ye muntu wange gwegenda okubeera naye omuntu wange kati sokoleke bwamunnyonnyolamu nti ate ninayo omwana waliwo omusajja senga ezo yafa bambi waliwo ekizibu ekyagwawo kankikubuulire oli omusajja enaku ezo yafa Reverend Kigozi bwemuwulirako so Reverend yo Kigozi yalinga abeera ntinda eyo naye yatusomesa bwemba mugenda okugattibwa musomesebwa nozanawe okimanyi kati ffenna twalina abaana naye wamama ye bami mukama yamuyita ffenna twagenda okugira nga ffenna tulina abaana ekyo twali tukimanyi nemukkiriziganya obufumbo butambudde kati yali atusomesa natugamba mwina okusenganamu ekitiibwa oba mwena mwina abaana bonna baana bammwe olwo kati butambudde butya woba oyogera ku bufumbo oyinza bwogerako ki kati ngende mu myaka 5 obwenyumirizaamu ngambye embaga eringa eyabadde eyo kati oba oyimanyi okubalabala 7 kati emyaka emeka eoleyo emeka tukole diamond bannange ekisa kya mukama sigirabika ate ogirabika nakatono naye nga kakati ngembaga ebbo naye twogera kuno nakuli mu lugendo luno sofa lwe wakatambula n'ebbanga ly'osaavinze obuganda bintu ki ebikusomoozezaamu
byogamba nti bannange nno wano nasoma Obuganda obeeri gye nasoma tuli mu Buganda kati nkujjayo Buganda ebintu bingi sagala nnyo okwogera ebintu bya Buganda kubanga oweegera ebintu bya Buganda abalala bakugyamu birala naye ebintu bya Buganda onna bikwata mpola olidde obonna okutegeera nti oli siwunjala n'okwagala no abantu abamu tebakwagala naye olina kugenda namu bonna olina kugenda nabo bonna lumu so muzeddwa ebintu biyinawefiirayo bono tanjagala osekera buli muntu simanyi basyala kulimba naye yagenda oba yali mukulembezi wa ggwanga yagenda nabuuza bameka banjagala nebawoneka batono bameka batanjagala bonna nebawoneka abatanjagala nange sibagala awo wenyini wetukomye Sunday eno tujja kuddamu Sunday janga nkomyewo n'ekitundu ekyokubiri n'omukungu Sam Dick Kasolo munnakatemba munnamawulire musomesa era munnamawulire wa Ssabasajja Omukama Katonda abankuumire musule bulungi mweraba